Baganda bange ne bannyinaze musiibye mutya olunaku luno olwaleero kansubire nti embeera batwala maliddaadi sana alhamdulillah naffe kagaba bulamu era kabamba ggulu na nsi akyatuwadde obulamu akyatukuumye bulungi mugamba mutya baganda bange abali mu Abu Dhabi mugamba mutya mama Abu Dhabi oli otya munnange weebale nnyo emirimu gy'okola omuuyo ogwo omumbejja agamba atya Jason Wampombo African Restaurant wali eddeira era bannaye bannayuganda bannankyukakyuka mwenna abali e Dubai mugende mumuwagire akuwa naye gwowa oyo waffe nno ddala ddala teweerabira nti ye chairman wa National Unity Platform mu UAE mugamba mutya bannayuganda bawangaalire Bahrain mugamba mutya bannayuganda bawangaalire Saudi mugamba mutya bannayuganda bawangaalire Qatar mugamba mutya bakwini abawangaalire Omani wepo ne bakingi mugamba mutya baganda bange mwenna abakola mu nsi z'abawarabu ez'enjawulo mugamba mutya bannayuganda abawangaalira kusema zinga America abawangaalira kusema zinga Europe abawangaalira kusema zinga Africa n'abali kuno okwaffe okwabobwe mu ggwanga lyattu Uganda kansubire nti embeera batwala bulungi Malik Cash Walumbuye Nakazi Esther Rachel Nansamba Lutete Emma Trese Nansambazi Freeman na buli omu eyakatwegattako ku vidiyo eno temwerabira nabagamba nti ogwange gwa 10 nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni Lusiferi Kizepa Odo Odolo n'ogwamwe gwa kunnyambako kutambuza vidiyo ebune mu buli nsonda Fatima Rachel na buli omu nkutumidde sharinga vidiyo ne kana akasonga kaisewo zake sigiri zikolechi zake ateera zivuge zake ngoda munti zivuge mwana tuli so proud of you nenga sina genda wala kansoke mbanirize mu bitibwa ebyekitalo bannange ekitiibwa ky'omusajja kujjula bulijjo kiggumira nnyayi n'omukyala songa ne kuba kyala bwe kityo kitiibwa kyo kiggumira olina omubeezi era oyo atamulina omukuumi we n'amanya abanantoko ggwe kwata lyange erya nnakyombekedde likola oba eri omuwuulu nali eyo linnya emize n'amayisa eginyomebwa byonna bisangibwa mu kyo singa otunudde kale kyenva nsanyukira abo be ndaba nga buli musajja omugezi alina omukyala n'abakazi mbalaba nnya bafumbirwa sikulwanga abatuukako okuyitwanga abo wabula nze ekinnuma kankyatule y'olwanaffe abayingira mu maka bakyamu n'ajja kukwanira omukyala oluusi n'amusiigula mutwalirwa sula kati nze kyendiko bannanga akusigulira omukyala aba kumazeemu wenna akatiibwa wano nga tannava wako omulongo wo bingi byajja kulaga oba obubonero eyafumbanga ebibobeze ng'olwo eminw ayiwa mu mazzo b'ebinyeebwa eyakulisanga yeeyo gy'okola olwo nnyabo otakyanyega kuba kukooye olwonga n'obusajja bwa buweula olw'okuba alina mupya gwatakukooye yenna ne yeeteteggula ffe tulabye erinnya lye n'atamanya nti aba alisuula kaakati nno n'obulwadde bwayala kyekyo ky'oba onoonya okufa obubi otyo nsembudde amannya bampita yeekolera yito ngwa sharinga vidiyo gwe yakatwegattako tuli abantu 13 buli omunyiga share button kubanga buno obubaka bukulu buli omu yali etaasa okubuwulira honarebo zaake sebo mukulu wange honarebo zaake Francis Butebi yegwe His Excellency Bobi Wine wa Parliament eyekumi n'emu era yegwe musika wa His Excellency Bobi Wine mu Parliament eyekumi n'emu kankubulire honarebo zaake ku myaka emito gy'olina olaze abasajja abakulu oba ofudde abasajja abakulu okutunula kyamuli okufaanana abatategeera okufaana n'abawumba tuutu kubanga paalamenti eyo etuddemu abasajja ab'emitwe emikadde abameze n'enviwe po n'abakyala ab'emitwe egimeze enviwadde basiiga mu ddaali
na yenga ate ba obasinga okutegeera abali badde ekyokulabirako kugwe omwana omuto abali badde endabirwamu erimwe abaana abato abali badde babayigiriza okubuuka oba babali balaze ekituufu ky'okukolebwa kubanga omuganda agamba tennyonyi enkulu yeeyigiriza ento okubuuka naye ate ebintu bikyuseemu olwa honorable Zaka kakati wenjogerera ennyonyi ento ate yali mu kuyigiriza enkulu okubuuka kankubuulire bantu bangi nnyo mu paalamenti omwo abalaba ebigenda mu maaso mu ggwanga bantu bangi mu setteeserezo omwo abatunuulira obutemu abatunuulira kiwamba bantu abatunuulira kitta bantu abatunuulira embeera nga teri nnomo naye nga bonna emimwa gyabwe baagisiba ki zipu abamu mu bo mbu batyannakyemalira Yoweri Kaguta Museveni abamu mu bo mbu batya okufiirwa ebifo byabwe kubanga mulimu ne baminisita omwo abamu mu bo batya simanya buli kimu naye ggwe omwana omuto n'ojja n'olaga nti bannange ekimala kimala era njagala okwebaza abantu b'emityana nti mwatuweereza bulungi oba mwatulondera bulungi kyannaku nnyo nti ne minisita owa security oba buyita obutebenkevu atuula mu paalamenti yemwene ey'ekkumi n'omu naye ebigenda mu maaso mu ggwanga tavangayo kugamba nti oba bannange kino nakiri obuvunaanyizibwa bwange bunnemye kankubuulira oyo minisita Jim Muhwezi abadde yeetaaga lekulira mbagirawo kubanga sisobola kubeera nga yoggwe house gaalo nakuwa omulimu ogw'okukuuma abaana bange ogw'okubasimiranga emmere okugattako okubafumbirwa naye ng'ate abaana ndaba bakokka baggwawo abaana buli wenzira bandoopeera nti basiiba ku miggo tebalya abaana babanneba naye babakuba ontabataakiriza kakati oyo house girl aba yeetaaga kugoberwawo mbagirawo kubanga emirimo gye ng'omuyima kubanga house girl abeera muyima oba omukuumi gibeera gimulemye kakati oyo Jim Muhwezi yeetaaga kugoberwawo mbagirawo simanyi oba mu lutuula lwa jjo mwewakyankalanyiza paalamenti yalubaddemu naye kyenkakasa yeeswadde kubanga musajja mukulu n'omutwe gumulinga ng'akayinja k'oboti naye omwana omuto n'amujjukiza obuvunaanyizibwa bwe ku myaka gya zaaka okubanga y'alina okujjukiza Jim Muhwezi nti emirimu gyo gikulemye era honorable Zaake tukuwanzeeko eddusu nga bannayuganda yeggwa omusika wa His Excellency Bobi Wine mu setteeserezo ey'ekkumi n'emu era buli lwenkutunuulira mu paalamenti omwo ndabanga Bobi Wine gy'ali kubanga nnasooka kutya ne ŋŋamba paalamenti eno egenda kuba etya omutali Bobi Wine ani agenda okuggusa eddoboozi lyaffe ani anaawamba akazindaala ayiseewo ensonga zaffe naye omulimu ogwo ogukoledde ddala bulungi era njagala nkubuulire ffe nga bannayuganda naddala abali mu kunyigirizibwa tuli so proud of you olijjukirwako ebyafaayo biri kusomako olijjukirwa ng'omuzira namige kubanga honorable Zaake osobodde okulaga nti oli muzira oli muzira ekyo ky'okoze bangi kyabalema nga mwe muli n'ababaka baffe aba National Unity Platform abalowooza nti baatuuka abamu mu bo essaawa eno balina mu kulwana oba kutunuulira kulonda kujja tebakyatunuulira generation ejja bali mu kutunuulira kulonda kujja naasigaza ebifo abantu bananziza nga tabaayo nti bano abantu be bali mu kuwamba be bamu ate abalina okumuzza temulina magezi abantu abamu nga tabaayo nti oba abantu be bali mu kuwamba oba be balina okumuzza kibeeranga omuntu bw'onaakola ssente n'otta abantu bonna abali ku nsi ddala ddala ssente zigenda kukugasa ki ssente zigenda kukugasa ki okuba nennyingi nga mu nsi olimu omu kakati naawe okubeera mu paalamenti ggw'omubaka nga tolina bw'okiikirira ekifo ekyo kiba kikugasa ki ogenda kukiikirira mbizzi naye honorable Zaake arisikinze ebifo bye bingi nnyo to the extent yali kamishona mu kakiiko ka paalamenti Anita Among n'amugoba tabifuddeeko ne bamuteeka mu bukiiko bw'empisa tabifuddeeko agamba bwe kiba kyetaagisa kusiiwuuka mpisa kanzisiiwuuke naye nga at least abantu ba Uganda bali safe n'ojja otunuulira ono Gayani Thomas Tayebwa
Thomas Taiwa na gambu zake bagya musindika mukachiko akempisa kubanga ayolesezza obusiufu obwempisa chogambe biza ebigambo bya zake byayogedda byakulumye nnyo kusinga bamama bebawambidde abaana babo babibattidde abaana babo. Nze simanyi kiri mu bano bagayi banyarwanda abantu futubalako ewali ak'obuntu bazaawo kabwambizi ewali ekisa bazaawo bucayi. Mbulire ebigambo bya zake oba birina gwe byatuusizzaako obulabe oba olubale awo mu ssetteeserezo. Mbulira mubaka ki olwaleero alina bandagi ng'atambuza miggo olw'ebigambo zake byeyayogedde. Mbulire ebigambo bya zake ani gwe byakubya olubale lyabusagwa nnyo okusinga ebikolobero bye mukola ku bannayuganda. N'omutunuulira mbu ye Thomas Tayebwa oba yavaawa nze naawe simanyi kye baava bantu abo. Naye ng'entegeera yaabwe ya kisiru kya nnaku nti Tayebwa otandise n'okumera envi mu birevu naye tonnategeera ogenda tutegeerera mu kabbuli. Gw'osuubira kutegeera ng'oli mu kabbuli pulezidenti agambira obiwiiki bye mwambala bibanuunamu obwongo. Ebyo biwiiki basajjamu bye mwambala bye bisooka okubakamamu obwongo bye bisooka okubajjamu obwongo. Ddala ddala mu ngero kikakasa ensi ino kyemfasizinga nti tewali awagira nnakyema lya Yoweri Kaguta Museveni oba amukolera. Abamu yadde ettondo ery'amagezi. Oli n'agamba nti tutwale zaake mu kakiiko k'empisa olw'okuba mbu simanyi ayisizza mu paalamenti olugaayo. Ennimi eziteesa mwagaana okuziwulira. Mbuulira baakabagamba emirundi emeka nti abduction yesusse. Mwakabagamba emirundi emeka nti kiwamba bantu esusse. DJ Dickson nkutumiddeko muganda wange. Naye temwefiirayo because mmwe mulaba muli seefu nnyo. Naye ng'ate bannayuganda tekuli ali seefu yadde n'akatono. Ng'ate mu kugenda eyo mwagamba mugenze kuweereza bannayuganda naye tudde bannayuganda be baafuuka basavanti bammwe mwe mwafuuka babosi ababannayuganda. Kakati bwe kiba nti ebigambo Zaakiri yayogedde bimwetaagisa kumutwala mu kakiiko ka mpisa kumwekenneenya ate ggwe weetaaga kutwala butabika. Nkiddamu Thomas Tayebwa bwe kiba nga zaake kye yakoze kimwetaagisa okugenda omukebeza obwongo oba ategeera bulungi then gwe weetaaga kutwala butabika. Kankubuulira oyo honarebo zaake bw'aba muzadde yabadde ali mu kulaajana nti abaana bange babamalawo. Naye zireeta omulamuzi oba chayimaani w'ekitaawuluzi ku kyalo amugamba olaajana otya nti abaana bo babamalawo tugenda kukebera obwongo tulabe oba bulamu oba tugenda kutwenga mu disciplinary committee tulabe oba otegeera bulungi then chayimaani oyo aba yeetaaga kutwala butabika bamukebere obwongo. Era nsaasira nnyo bannayuganda mwenna oba nsaasira nnyo ababaka ba paalamenti mwenna abatuula mu paalamenti naye nga paalamenti ekubirizibwa omusajja gwe bayita Thomas Tayebwa mukubirizibwa olukiiko lwammwe lukulubirizibwa omuntu omulalu awedde emirimu. Kakati gwe bw'oba otunulamu oyo Tayebwa ne Asia ani asinga okutegeera? Gamba nti Asia. Bw'oba otunulamu oyo Tayebwa ne Asia ani asinga okutegeera kubanga Asia asobola okwawula ekikyamu ku kituufu. N'agamba nti Bobi Wine ye pulezidenti wange. N'agamba Museveni atta abantu. Kakati mbadde njagala mutongoze Asia nti kagezi munnyo nnyo n'okusinga Thomas Tayebwa. Ate Thomas Tayebwa nkusaasidde nnyo batugamba obukadde magezi naye ggwe gy'okoma okula gy'okoma okusiriwala gy'okoma okutegeera ng'empunu obulevu butandise okuggyamu envi obuviiri obwaggule butandise okuggyamu mu birevu. Naye era kyannaku nti tonnategeera olitegeerera mu kabbuli ggwe bw'oba tonnategeerera ku myaka egyo mw'oli. Bw'obanga essaawa eno tonnategeera Tayebwa mbuulira olitegeerera mu kabbuli. Ne leero kaakati ntonzeewo okulonda okwa bonna nga nze bwe ntera okikola wammako Asia ono Asia wa Charles ne Thomas Tayebwa ani asinga okutegeera kati sigenda kubasalirawo. Ani asinga okutegeera mmwe mumbuulire nze nnangirire omuwanguzi kubanga nabagamba ebyange sibikola nga Simon byabaka ebyange bibakwalaali nangirire ebyo byennyini ebituufu ebivudde mu kulonda ku Charles ku Asia wa Charles ne Thomas Tayebwa. Ani asinga okutegeera? Jjukira nti Asia asobola okukulaga ekikyamu n'akugamba naye Museveni bannayuganda ottabaaki ofukuza ennyo vaako Bobi Wine ye pulezidenti wange. Tayebwa n'akirabanga omuntu ayogedde ku kiwamba bantu n'ekitta bantu abeera mu siru
oba yabayitaga kutwala mu disciplinary committee kwoyo ne Asia ani mulalu oba ani mutegevu gamba nti Asia ye mutegevu Asia ina tanga tayeba tayinayo nasanga sesanga agambye Asia namunyo agambye Asia Karema agambye Asia Haka agambye Asia Samu mfumu oba DJ Dixon agambye Asia ne Kabanda alonze Asia mu mutima wa dagani okukikiriza Margaret Kobusinja alonze Asia Immaculate alonze Asia Luteta alonze Asia Cindy alonze Asia Miremba alonze Asia Timu Asia muliwa Timu Asia mliwa nao watayewa toti yosote kawonti tayewa ya singa nga fetu bichusa. Nga tuga mantia haba date gezanti ya singo busiru. Asia puse Asia, Nakata agambi Asia, Arubati agambi Asia, Joji agambi Asia, Omax Imi agambi Asia, Narubega agambi Asia, Kobusinja agambi Asia, Jobi agambi Asia, Nathiro kulangirira nevivu demukulonda. Nachimbu kwa agambi Asia, XO agambi Asia, Ruabiti, Nobati. Nobody by nobs would be Varian Yim, Varian New, and business if it decongood. Nakata Agambi Asia, Benjamin Agambi Asia, Timu Asia, Dija Bobby Wagambi, Mary Nasaja Agambi Asia, Margaret Kobusinja Agambi Asia, Victoria Agambi Asia, Narwada Agambi Asia, Razak Agambi Asia, Tresa Agambi Asia, Mirembe Agambi Asia, Eddie Agambi Asia, Nakano Ajagambi Asia, Nakayenga Agambi Asia, Wambala Agambi Asia, Kobusinja Gabulijo Asia, Stella Tel Agambi Asia, Ronnie Peace Agambi Asia. Mary Naseje angambi webali mutaba nikuwele zaibali kusima mama. Narubega agambi Asia. Nsereka agambi Asia. Nakato mila agambi Asia. Ronnie Peace alazemu. Akakoto kata totakaluru. Tuwala kamu kamu Aketra Aziz agambi Asia. Timu Asia. Boy Muhanji wode agambi tayewa nakoto kabale. Tayewa inayoka mu. Iye. No msiru abanaba muwagira sibu. Goloza stani ya liba dena abagobilis. Ronnie agambi Asia. Ngenda kulangiria bivudde mkulonda Asia chikakasiddwa nti ategeera nnyo n'okusinga AEA deputy speaker owa parliament nga n'ebiseera ebisinga yatuula mu nkubiriza eza parliament kakati saasira nnyo bannayuganda ne Fatuma agambye Asia wadde okulonda kugaddwawo naye ng'omwana tu Asia atwala bubi Thomas Tayebwa kakati nsaasira nnyo ababaka abatuula mu setteeserezo eyo Okubanga, n'omuntu Asia gwasinga okutegeera asobola okugamba mbu ye deputy speaker parliament n'ebiseera ebisinga yakubiriza parliament. Asia gwasinga okutegeera. Nsaasira nnyo bannayuganda abayi b'omusolo abasasanyiza ssente nnyingi ennyo ku Thomas Tayebwa omuli okumugulira amafuta, omuli okumuwa obukuumi, omuli okumuwa ensako ez'enjawulo. Omuli okumulabirira Franka Bwambale ona ebonkutumidde ne weesanga ng'ate yasinga nga Asia amusinga okutegeera imagine such a parliament ng'etuddemu omuntu Asia gwasinga okutegeera ng'etuddemu omuntu ng'akabina ke balina ng'omuntu egwe balina akabina k'omuntu kwe baasa okufuna y'omutwe Gobado chimanyi nti Tayebwa. Akabina kamu seven kwa basa. Neba wa Tayebwa omutwe. Kakati chile geza Asi oyo Tayebwa. Ategera nge mabega wali atambula ne toilet. Atali na kasiba. Ngabulibude atambula ne chimoto kacha toilet. Echa kazambi. Na henga akabina omuva kazambi oyo. Kwa basa la neba teka kumutwe kwa Tayebwa. Neba mujirako omutwe. Na henga ya atude ya kubiliza parliament. Mbakuwa giza ababaka. Era mbeera mwe. Mfamu chi parliament ngecho. Nenedile wafe neni makubanga. Sinza kudila kubongo wange. Bunchi nyoka tinga honarebo segona akali ya mabwe. Ngabala la banji. Ngomungu watu demasa akubiliso utula wa parliament. Ne Asia wa Charles. Amusinga. Okutegira. Eba parliament chi. Era lukaru tula chi. Nsasira nyaba baka ba parliament. Era mbakuba giza nnyo nga muhalaba nnyo banga omuntu tayinza kera kumacha mama najja n'agamba bannangi mwami gundi ammaliddewo abaana kittabaana banga asusse n'abamu babawambi n'ogamba nti yeetaaga kutwalibwa
mukachiko kampisa then ate gwachogedde bwata taina mutima gwachi zadde oba wetaga kutwalibwa butabika bakebere obwongo balabe oba bukola bulungi mwe musoke mwebuze lwachi onalebo zake yatuse ku extent ngalabe lulikulyo ka erisigadde wo ebyenyirembe babyogedde biganye motions bazirese mu parliament nga ne minister owa security gwe baita Jim Muhwezi atudde kasanda nopo media nkwagala nnyo tata nga ne minister wa security atula mu parliament yemu nini wagana okubawa ekikyuka ne mugana okubawa attention then yemu alirowoozezza nti ayina kukola atya kiki yabadde asigalidde okukola ne bagaa emmese weddukanye genda mu muliro manya ekikigoba kyokyo okusinga omuliro gw'owa ekitawulize bakuleeteranga omusango nti omukazi asase bbaakambe ku kabina tosooka nga kunyookera mukazi sooka weebuze embeera y'omumaka omu ebadde etya nti omusajja mukazi we yalime mufuula kaggoggo n'omukazi kiseera kyatuse ng'alina okwerwanako si buli ky'olabanga ekikyamu nti kiba kikyamu oluusi tusooka tulondoole embeera akyereese ekikyamu kale ffenna tukkiriziganyiza yayisizza mu paalamenti olugaayu naye kye ekyamuleetedde okugiyisamu olugaayu nti ebyemirembe byagaana ebyokuteesa byagaana naye ng'ekkubo lyasigalidde kwogera ng'asibye emitaafu kwogeza ku busungu honorable zaake tukwenyumirizaamu nnyo olijjukira nnyo kubanga zaake bw'akeera n'agamba kiwamba bantu asusse ye amanyi obulumi obuli mu kuwambibwa zaake ndowooza ye mubaka wa paalamenti akyasinze okutulugunyizibwa nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni buli lw'oyogera ku kigambo kuwamba yesi siwaati n'abanga alabye ekisanyo oba omusota omuganda agambe yalumwa ku musota ne bw'alaba omuguwa yeekanga nti zaake kakati yaye mu muli ogulina okuzikiza kiwamba bantu kubanga ye amanyi obulumi obuli mu kuwambibwa ate nga tamanyi oba tebaliddamu muwamba kubanga bamuwambye omulundi ogusoba mu gumu ne bamutulukunya waliwo ne Museveni lwe yamuluma okutu gwabadde okimanyi nti Museveni yaluma zaako okutu nabagamba Museveni munemuwakana Museveni yennyini yennyini yakwata amannyo ge amatalavu amakulu ag'obusagwa kubanga era omuntu mukambwe n'okusinga omusota ng'akulumira ddala nga muntu mukulu Museveni yaluma zaako okutukwa ddyo kuno kaabula kata akukuuleko ng'amulanga kuba muganda nakwagala nnyo kyagulanyi simanya genda mu bizinesi za kitaawo ze nesonyiwa zanya politiso n'amuluma okutu Museveni okiwakana muntu kyewaluma zaako okutu olowooza sirimanyi Museveni tewaluma zaako okutu omusajja yaluma zaako okutu naye nga musajja ky'omukulu oyo addira amannyo g'amakadde n'agalumisa omuvubuka omuto nga zaake omusajja n'oluma zaako okutu n'agamannyo g'amakulu ag'entalagga si kibi okuba ag'entalagga kubanga gyegyo emyaka galidde ennyama ewera ewammwe muli abantu ewammwe muli basezi aa bw'oba toli musezi mwami Yoweri Kaguta Museveni zaake wali oluma waaky okutu mumpaka liba nsetule ebigambo lwaleero nja kubyasa bw'oba toli musezi Museveni zaake wali oluma waaky okutu vaayo otunnyonnyole gwe bw'oba okakasa nti toli musezi zaake wali oluma waaky okutu omusajja n'avumbagira omwana n'amuluma okutu omusezi awedde emirimu kale ate naffe bannayuganda era ne mbakubagiza nezamubakubagizibwa neziramu bakubagiza nti kitalo nnyo tulabye nnyo okufugibwa omusezi Museveni yaluma zaako okutu yes ate mwe bwennyumya ebyange munnyooma ne mulowooza nti nnimba kino kye mbagamba kiri ku likodi ayina essimu ya zaake mu kubiri asobola okutuukira honorable zaake mu kubiri Frank Awambale bw'oba osobola okutuukira honorable zaake mu buuzi gwe wenna alina connection oba n'omuntu wa zaake mu buuzi oba Museveni talumangako zaake kutu ati nekuto nnyo omusaayi kuti abakuumi baamusika busisi n'amugamba muzeeyi toddeko kutu kwa mwana ogenda kufuuka omusezi jjukira omwana alina okuddayo mu public n'ekinaalabika kitya nga amulyako okutu ekisinga okubeera ekyennaku Museveni agenda abunyisa propaganda ti Idi Amin yali musezi Amin yaluma kutu kwani aa mwana gwa Amin yaluma kutu kwani vaayo Museveni otunnyonnyole Idi Amin dada ngabire oume yaluma kutu kwani gwe waluma okutu kwa zaake omusajja omukulu n'oddira omwana n'omukyusa oti n'oluma okutu naye nga lwaki oba oluma okutu kw'omuntu ng'ate wagamba nga Idi Amin musezi
Choka atenga tulaba ebikolwa byo byebye kisezi. Museveni musezi yaluma zako kutu. Ah, ata agenda kunkola chorede na munyiza nyiza dabgo once you point your finger muntebe ye abaya kuchawa dera wakunonyeza abera ya gara kuta. Kari agenda kunkola chechi nene nye chisinga bya antisa tisa. Oli musezi Museveni waluma honarebo zako kutuhuno ne honarebo Franka Wambali amazoko na musitampu. Waluma honarebo zake okutu na yenge chama zima. Kale ni wankuma dobe chitambo chiba chikulinye nga mababanyi gakulinye. Zake wali waluma wacho kutu. Oba kale wali murubideo mzikiza. Oba wali genzi noron. Na ye watu kila Museveni okuluma omuntu public figure. Ngate honarebo mulamba. Ngate nitatawe wa man. Omuntu wa ineri nyo kutu. Orosasi la bantuwe muwa. Na ganti kundi ya mula woda bantu manji abatazi kwa wano memugamba babula wedangalasta ya bafumba ya bali ya domu chomu andi musezi yes ya luma zako kutu kauma Isaac ngambi wabula guwedi nzigwangante gomanyi mkama achanku unyomanyi banga bano nyabuli wamu nenda baganze sisoboka ndike mizimu ejinkuma nechitange yangu asakatika no itongwa na ngamba mganda mwanangi musika wangi gendo kugusoro bimbi linalemu okugusa koloza bakannegeza mugumo bebiri uu sitembe kanze ndika amagwanja bafu mita fumita chiri kuliko di Museveni musezinti nabana babuziwao bali abaliye gwate olaba yaluma zako kutu nuluma zako kutu ninga Nanki. Tukulemberwachi. Eno regime chi. Muna Uganda okubanga waluwa baba kuba masasi waluwa baba wamba. Atenga ne head of state ingabo yeita. Musezi kungwe ya rumane zako kutu. Olo bana abantu wabatamanyi kidua koma iti. Abana beba wambila muzi campaign. Nyama yawe tebajiri yada. Nula bo muzadenga akaba. Ntu wakini mumpo mulambo. Agudewa. Museveni mumu sabe mirambo jabana wa mwaji jewa. Nga yaruma zako utumi sana tuku. Inyama. Bajiria. Atera ne bajiro geramu. Tebako makwecho bajiria. Atera ne bajiro geramu. Oyeyo weika kuta Museveni. Kati zake yali aruma wachi okutu. Yali aruma wachi. Gwekendo obuze zake. Gwekendo obuze zako. Womu sa joyo. Teyamuru mokutu. Labo mujeka. Bo after landing yon no hooliganism nga mugamba ba muwambi oli mugwi wa dalu chechi ntu sizo kujaye bya mabya Museveni nti musezi obadde obimanyi nga buli jombi sirikidde buli josi bisirikidde goloza nkitagedde nti Museveni musezi kitange habati itongwa yalwananga noyo munsiko era yomu kubamuleta mu government yomu kubamuleta mu government oba kubamuwambira obuyinza habati itongwa yachingamba gwali mwaka gwa bbiri kumi tuwali jamani jeyafira. Haba titongwa tuwali jamani jeyafira. Na ngamba Museveni musajja musezi nyoze. Nendo oza jamina kwa buchayi. Nenga nena itata wali miramoru wali. Obusonga songu. Uboi nabubezi buchayi kumuseveni. La haula juzi ngendo kulabanga zake. Havaya baka mani musajja ya numio kutu. Arenga chera gabu watu kubanga buli omuya labo kutu kwa zake. Ntiba kurumye kani ya kuruma. Teyari Museveni. Haa, Museveni siye ya ruma, zako kutu. Walu wananare sewe ino mulalate chocho mbade stima nyinti beba ruma nika kwenza kabina. Katoda muku unti isa tisa, zendi mwana wamu yekeda. Katoda muku unti isa tisa. Kula yebuli jombi ogero unti isa tisa mbweba kwata nga tuga manti free gundi. Kula yebuli jombi ogera, buli josi bisiri kidi. Kula wazanchitake dene yonti Museveni musezi. Kula wazanchitake dene yonti Museveni aliyabantu. Bugendo obuze zake nkwe namba ye. Omubuzo wa Museveni tamuruma nga kukutu. Nkwe namba ya zako omubuzo wa Museveni. Te yaruma zako kutu. Nse chitange yali ya ngamba danti Museveni. Musezi. Ni ngamba sigenda bio gira kuzira naroza. Nto namina kubuchayi. Nse naroza. Tengeri itongwa jia ino buta kuata ganawe. Na Museveni. Osanga amulina kubuchi. Buchayi. Nenchirekawo saddamu kuchogerako
Oba sachi ingira nyona munda zinaroza kuli uchayi wa mzei. Baraka yene mkuru mne baino busonga wabu. Paka rezale tasake naga Museveni ya numi okutochi wakanamu. Kuli jombi sirikide ne wallahi kuli jemi ntuwe yombi mani. Kale wabasi musisi abantu webata babatekawa. Wabasi musisi abantu webata babatekawa. Ila zake ya ya aluma wacho kutu ya tali musisi. Kwa waliolu mekukutu kwa gwetoli musisi. Waliolu mekukutu. Omuntu kalwacho olereza omuntu yaruma okutuku omuntu omuntu atagera aruma okutuku omuntu maleno okusangula katuyo nkome onsanda bole ihihi emunda bakama tu mpa mumbita pusize neta mira ta mira da naliye numba sajja musesi atengeza ko bibu sabale mekubirya kala gaina ita mukasaka kebaita Museveni olabo batakulye senkobuli. Kwa Museveni ino generation toji sobola. E chakuja yoku zina bubona. Olawe chaitongwa nalina chesiri kila da. Buli jombi siri kideza buli jonchi mani. Ndiyo limu sezi. Ne mlawe yembi ogera buli jo. Ayi nilelega sibi ogede. Aba yembi oge doru. Mlawe mbi ogera anti Museveni musezi. Mbi oge doru. Nze naba gambia konti Museveni. Yaruma za kokutu. Mlawe yembi ogede. Buli jombi siri kide. Alina kati sibyo gedo kuwa nendi ingira into details mugenda kumanya. Nti firije jude mirambo. Ero kumanya firije jude mirambo. Batubuliri. Abana abazibabu zibu hao. Bali ruddawa. Wabatochi manyi nti Olivia no munonya mkubia tumfuna damulira. Damulira tumunonyeza. Okumala akabanga damulira ya tubula. Damulira ya tubula. Kwengochaka nanti Museveni simosezi. Gwedao. Nga wanono kwa saba sumba hii ya wakanteo. Gwe olozo la nyaba muzika. Gwe bagaba konti ula nyaba muzika. Gwe wanaba kukumulambo gula nye. Nane iba amuleta mu parliament. Kadaga gundi yu anita mongi ya baka anoku gubikula. Umulambo gula nye gwala gawa. Tuwagarama nyotu gayo mnyama. Hei. Bamu ya domu nyama. Kakati ya bintu ngewe nse mbade mbisiri kide. Mbade sibyo kira. Mbade nabikuma ngewe chama. Niba nabasajja bibanta ankude. Okujayo buli kachicha wabwe yena yena. Kakati zile tayewa tayewa abadde tamanyi. Abadalo zanti namuvuddeko tayewa. Gwe asi ya wachari siguwa singo kutegera. Tolina moral authority kuogera kubiachi tegevu. Waluo nechi ntuwe chiba wanewebu za chino chatu kachitia wano. Kankubuli ya uliwe kutunuli ya msete selezeyu. Nebu za watu kote wano. Olamu ugudeka interview ya katono kakubela mukabu. Ntuloliko lele gwange ya magezi. Olite sese gwanga. Evi ntu. Evi ni muku magezi. Wesoka webu ze. Wachi. Kumurundi guno. Kukasonga katono. Akali tugati dawamu waganyera stiro kukanya nafe. Iye butambale wafe kunkuzi. Bwetu wabe ranga abato. Munange. Nane wabajaja ye wala nane mchara wawani. Wabajaja muami ye wala nane muami sendegea. Nga waba wafiri duwa kubone mpala ne soka ne debali tusoke tukabe bitalo. Na imwe abata zako mpala na bali tusoke tukabe bitalo. Mwabachi. No mtu nuri la lima jombo uwe gawige mirambo jaba zungu. Envirize mirambo jaba zungu azeti vya kumutwe hate mama sipika. Bimu menyera buwerele atambula yena yena amaga amagari nganga gena mukabu yonjo. Sake tukena kutwala mukachiko ake mpisa. Mpisa chese mbiza ake is the victim of torture. Ya mani obulumi bwoku tocharinga. Akenda kugambi abduction yesuse. Akenda kugambi chiwamba bantu asuse. Akenda kugambi chita bantu asuse. Neno gamba bwa ino kutwalibwa mukachiko kempisa then ategoba wetaga kutwalibwa butabika bakibira obwongo tulabe obwongo boddala bukola bulungi. Era baba kamba saasira mwina ngamulabye okufugibwa majinu zonto. Ngo tulote mu parliament efugibwa majinu efugibwa zonto. Chogamba yoyo mujega tachima nyinti abduction weli mugwanga chiwamba bantu wali ngane mukama we namba 3 we gwanga nitamongi actually aba namba 3 yes Museveni vice we
Huno inamba satu we gwanga. Namba satu we gwanga ni tamongi. Mwabutua. Aketa kugambia gulamu wangebuli matiga. Habu sati jabani nondola bagala kunzita. Wechima anga Anita Mongia inobu kumyo wencha uro. High profile. Yaliko deputy speaker nga kati speaker. Arajana ntibagala kunzita. Yeko lila itongwa buwacho gira wacho wakana. Yeko lila itongwa buwacho gira wacho wakana. Nalongo. Hakeda kugambia nti banangi. Omsajori ya bala. Omsajja alikomu munda. Omsajja yanju si zobu chala. Kawali mbili da. Nika kere ncha nika chogera no gamba nti kekosa buhekosa. Akawali mbili da. Nika kere ncha nika chogera no gamba nti kakawali mbili da. Kekosa buhekosa. Nenga nalongo ya kutende robu wanfu wa wami kariyango nobu nende buwenti ha. Kumana umkazo ya kulo muunda. Neno kera no gamba. Nti yekosa buhekosa. Nedda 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 banangi. Nalongo. Afute ya tonya musani. Haka wala mbele na kagama. Kwa mikali yango ya kulo muunda ya njuzo ucha. Yeko za. Ayogeza kajanja. Theni kwate. Abeda ku echicham. Kumutwe. Kakati. Speaker Parliament mukama uo. Ye njini alikubu unkenke to the extent. Mwatu kano mwamuliza kukumajegamu 7 ya gese kusine mugamua. Ne ato gambe gwanga liyo ke, there is no any abduction in this country. How idiot you are. Oli musiru chikach. You are not even a fool. You are not even an idiot. But you were dense, Thomas Tayebwa. Kati gwe, ngawe tu gamba anti good, better, ne best. Kati na wabusiru bo, buli yali kulevo ya wagulubu fullest. Musiru, musira, musiru, musiru siti. Kati gori musiru siti. Hobu siru bo, bulieri wa gurumu mitibwe liye chike cha wa guru. Olimu siru nyo. Olimu umba tutu nyo. Olimu dangi na nyo. Kumanga mukama uye nyini wabaka ngamechi ta omu unju. Akende gambi, tikutundu chino kulikaba sizi. Gwe gwani. Okuvayo no wakanya chitawo. Ngato chimanyi dedala burunji nyo. Kerio mkulu wa wadukala we walaba. Fe. Waina bakadde kuchalo. Nga bebakula gakale. Nima kugamba nti haa. Weka kuataa utoya nikuwa wawaya nise ya nula. Takari guo mkade we nyumba mwotu de. Akubuli nanti nango kulambu angebo aliko matiga. Zireta gwe chenjeje chimbuyeke. Owakana. Kati owakana mucho muo. Olobero wakana muu chomu. Na mkama uye nini? Yakula gaa kabika. Akari mnyumba. No chile tere chiri mglas. Nechigano kuchiraba. We. Tukusubile. Okulabila mbasa wade. Tukua degaru bindi. Haru tere de chiri mchira uli. Ole medua okuchiraba. Tukusubile okumanye chiri mbasa. We. Mie Thomas Tayebwa wame nyagachi. Wamanya ga ngurube. Zine zoru lio ngurube, zoru lio. Waine ngurube. Omuru zinonya yo chimochi tume Thomas Taye. Wachola wa mwechi jimu. Nihato chukubilize tutegira anga Taye. Wamusinge koku tegira. Winjo gira antio na yo gira. Taye korela ya sama. Baja kakwata. Mugena kakwata nga senene. Ngolaba nesenene so kusa njano tajikwata mwe. Mkwata ye kore na mwe. Mugena mujawa. Mwindi. Alina nabagamba. I'll never get out of this country. I'll never go into exile. Ngenda baku bila wana. Ngamunda bako. Mbakwasa mababanyo. Mundu nuri denga kusiraifu. Kwa uwe mulika ati muozu woli. Muozu nuri de kulaifu. Ogambe ya rabisi. Ngamba deso mbolo kakwata. Kwasa mababanyo. Saya kuhita konga andu nuri ngezwe gobe nyonyi. Kamu jatu tisa tisa mwa. Nola banga omuntu omu. Bamu wade security yali bade mugwange damba. If Uganda is okay, why don't you walk alone? At Kampala Street.
Otambula na maje, otambula na bubundu chibu kutunuli debu tibulinza kuwa ena kwenganga. But Uganda is okay. Na ye security jori na, kwa hizo gambo liko gorodi. Uganda is okay, but you cannot walk alone on Kampala streets. Uganda is okay, but you cannot take food when I was hungry. If Uganda is okay, walk alone. Olaba gwe, abane security yoma nyobu kumye wama nyosolo kwekeka, high profile. No yongera kuku security yo. Sasi lafa bata ina ya domo kumye omulema, ya domo mugo. Olofeche chiri eno jeturi. No mtu nuri yanga tayo gira abolo gabu bolozi. Asese mabu sese olo kuba ya garo kumachi government chamu kama omu sezi Museveni. Mwe! Atika kati mungende kumpola. Atate na nyize nyo ninge ya litemwe numba. Atene chitange ya ando sese. Nengamba tandi kogogo. Baba antuwa. Oba doba kubia oba wewe tabu wewe sing. Wega hili dekwate chigocha ekole ya sabula. Oba mpu tulide. Idiot. Yes. Nche mfasizinga Museveni musezi. Yaliyo kutukwa zake. Yesho no mwano mutachi mani. Ti Museveni yaliyo kutukwa zake. No mwano mutachi mani. Yaluma zako kutu Museveni. Emine. Habana bafababu zibu hao. Kwa loza abateka hao. Uli musezi hawe demi. Uli jola bambi ogena. Uli jombi siriki de. Uli jesibi ogena. Katimbi ogete. Museveni musezi. Idiot, tengena kumkolachi. Ate nja kubaru miamba. Bawe mba badala. Baku mtuwe sasi kunyama. Baka wompone nkabia. Wamate mwela bila baganda bangeneba nyinaze. Chiru chenina bagani. Mujeyo video zone zama jambele. Mujeyo video zone zama jambele. Ngatwe welela. Muziposti inge ku Twitter, ku Facebook, na mutagi nzemu UN. American Embassy Kampala, US Embassy Kampala. Na mutagi nzemu Human Rights. Na mutagi nzemu ebitongole byo nebirwani dembe yobu ntu African Union. Aina kubera mu Uganda taina kufuruma kubanga. Waluo na omukazi omulala leso obujulizi nti ya wambo mwana we wa miaka 17 na guno gujwa. Tamulaba angako. Miaka je. Obu nenebwe. Na wambo mwana wa miaka 17. Na wambo mwana wa miaka 17. Masikini oyu. Mwabata suwala. No wambo mwana atanetuka. Imagine. Omwana we miaka 17. Takirizi wana kusibiru wa mukomera. Kubaba underage. Wabai no musango. Baina na mutu wala kampiri ingi. Samu batoba nne. Are siku musiba. Na yoku mutereza uongo. Kumubu ulirida. Kumukansolinga. Na yeye ba wamba muwambo mwana wa miaka 17 majambere go wamba mwana w'omukasi majambere togenda kufuruma mu Uganda nkula ili todduka bibibi na kugenda kutwali abaganda bafabali ebulayo mpwa todduka bibibi majambere majambere ina kubera mu Uganda oyina kubera mu Uganda ate nono mwala gwe bagire kireka yangambye wamukwata gwo mukuba mtusa ko bulisa man wakwata omwana wakwata omuwala kakato yo gaite mumuganya kuva mu Uganda wamma munyambe ko muntambulize ko video eno baganda bange ne banyinaze etuke